Nkwaniriza ayekomira ku media atajivako wasuzoti usibyotya kansubirenti Mungu akutende mu baraka ebintu byo bitambula bulungi. Erinnya lyange nze Kagame Gerald. Nkomyewo nate ne programu ya fenu nanta gwa buwomi. Ah, nzize na tate tuongere okusoma tuyige tubeyawo tutya mu mbeera eno ey'obulamu nga tetukaaba naye nga tetwevuma Katonda olw'okutussa mu nsi eno naye nga tumwebaza olwa ensi ennungi amata obutage gye yatuwa naddala ddala nnyo fa bannayuganda cause bwe nali nsoma baŋŋamba nti Uganda is a pearl of Africa, is a basket food country, is a landlocked country. Yindoza yensi mu nnyo byandikibwa ekulukuta amatano omubisi n'enjuki era sikulwiseeyo nkedde mu kafo kange gye ntera okuyiggira gye nasanga ebiwooma gye nasanga ebinyuvu era natudde dda olwaleero ndi mu ntebe natudde dda abaganda bakiyita mu bagamba nti yatudde entende nzize natya nkusakire nkunoonyeza ebyo bye twetaaga obulamu okugenda mu maaso era sikulwiseeyo natudde dda n'omusajja wa Kabaka omwami Kiwalabye Samuel amazima g'obugagga nalyo linnya lye the founder w'ekifo kino mwe tutudde ono omusajja atamumanyi yatamweyuna naye bw'omusemberera n'owulira ebigambo ebimuvaamu n'ebiki byakola mazima nze ŋŋamba wandibali tewetaaga kumala wiiki oba ne lunaku singa oba lusobola nga tomuwulizaako wasuza otya mukama wange nasse bulungi se wasuza otya mazima ndi bulungi kalantini baatutadde omusajja yayogedde kibuga kyajjudde ekibuga kizzeemu okujjula twekuume kubanga senga tetwekuuma tuddayo anytime tuba tuddayo yandi tugenda mu phase 3 ati yabyogedde nga asaaga ninga tasaaga olwaliro ke kaseera tukakase covid aina abafe baatutte duli yali tannatwala naye omuzanyo era aina baatutte abafe kati atamukakasa gwe ntya naye nga akakasa nti abannayuganda basinga kati bakimanyi mask, sanitizer, social distance eri omuntu gw'oteetaaga nnyo please nkyogera bwentyo ye si mutima mubi gw'oteetaaga ennyo yeeyongereyo eri buli omu abeere n'omuntu gwe yeetaaga mu kaseera kano gw'oteetaaga ke kaseera agende ku mudaala gwe tavaako kujja wa maama gundi akubemu olwali awo wetuli awo wetuli omusajja kumanya atali serious nnyo yagambye nti bwe bakusanga ng'oli ku booda nga toyambadde masiki essaawa yonna teweeyibaala nga bagyewo omuggalo kikuddira gwe sekinoomu bwe kyetaaga mu nsi endala bwe ziri bwe kyetaaga era bwe tuba nga tubitandise nze neebaza mukama nti wano weebiri kati awo mwekijana ekibuzo kyange nga neebuuza mu nze eri bannayuganda bannange batu omukulembeze w'eggwanga yakonye ku bintu bingi ku nsonga nyingi nakona ku nsonga ya time ate nga wano bulijjo tulina engombo egamba nti time is money yatuwadde essaawa okuva ku 11:15 ez'okumakya mpaka ssaawa bagambye by 7 o'clock by 7 yakawungezi olina okuba nga weggalidde which means olina okwetemenga n'ogamba nti bwe mba nsula wala n'omanyi obudde bw'otambulirawo baba bagenda okunyuka ku 10 olw'okutambula ssaawa emu basanye nga bali waka baba banyuka ku 11 olowooza tunaakwatagana n'ensonga y'obudde tunajandolinga tutya okubeezawo emirimu gyaffe mu nsonga eno waliwo kye baakulaba batuyigiriza okwerekereza bannayuganda tubadde tetumanyi kwerekereza bw'ofuna bakasitoma 10 oyagala bonna gw'obaobaguza era basimbe ne layini bo bakugumiikirize so ensonga eyo tulina okwerekereza ne tumanya nti emirimu gitandise 11:15
Chitegezo ino kubera ngo oli munte kateka eteka teka wakao. Mm. Kusa 10 ne mchitoni. Kuba average singo bunene mchibuga abachala bakola. Kati bwanage na 10 ne mchitundu. Nga akomawo sawa 12. Mm. Anateka teka die byawaka. Atana correct. Yes, kati sawa 10 ne mchitundu. Oyino kubera ngo tanso teka teka byachi. Ebyamakago. Okwera sawa emubiri ngoli mukuba uli elikutwala ku mulimu atokwera sawa 10 osamalizinga kudda wachi kati kino kwerekereza okwerekereza kadda akalabirira kubaana abo no mwami wole kengo omufumbide kuba kwerekereza sabange sawa za fentufu 10 nemu zetubade tuzukuka buli lunako kati kusaya leo waliwe chenyizemu ndio budde bwa waguluba butusaze tuli mu buddo obutufu Katonda bwe yatuwa ndiye misana zibera kusawa obudde obera ndiye njube ebudde good aha kati wetu zze Katonda tuzayo kuchatandika so mukasera kano muna Uganda aliyo ke kasera omanche baita time ke kasera omanyenti zino sawa musanvu zaachi tubadde tuva ku milimu sawa musanvu ne tudda munana kati techichi aliwo mukozi yenna kokachi nawe bako byosaza munga president aina byasaziza olwale president yamaze for up yeye gwanga kati fetukoze kuzafe okoze ku for up yonga gwe techichi ali kuzam 7 zetu lero nakulwa mande wandi bade yo nawe jikola saturday oba meeting ye yamaka yandi today sunday abana bali ebweru kucheyo kikasira mtu ule mu meeting ne family za mwabangi president twauli debye byambwe bibi bitya kati ekitwe chikuru mu elimu na Uganda kansubireti abasingo bunji mwatunude mu namwe bye mu kansoringa ne bye mukola chi wetu ni covid yoyo chat koze sometimes twali tumanyo okwebaka ne webaka nozo kasawa satu obudde mu kwebaka babu tuwadde kuvemu paka 10 ne tubadde tuwebaka mukaga kati ya planning okweba kemi sana no kuumula nkusasid ago si mazima ga bugaga mazima go bugaga esawe ezokweba ka weziri esawe ezokutesa weziri kati batu jeko budde ko kutesa emisana tutesa kiro meeting zigeranga tula kaungezi ngambe za family sigambe za ati baje kukwata kalanti nga tutambula na inge kisingo bukuru kwe kole nteka teke mpya ku milimu olwalira baguddewo mukolete kateke mpya mu business ye lya bakozibo kubanga ogudde bwakendeddeko abaine entambula nga mukozesa ababoda ba daily special ke kasero tule nayo mugambo wayo gina kumvuga style chinga ate nawe ino kuddewa ewuwo ngo ogudde tebunakwata abasobola shiftinga ke kasera tu shiftinge tusobola kolya mu kife kiki ekimu naye nga ate tukendeza ku transport kubanga ogudde bwakoze eki bwakendeddemu emisala omusala ogamba gunasigalayo gwo mukozi gwina na gukindi lako kuba no bunde bwakindi kati ebyo mwabirozeza mwe banyini ma business yebwo omukozi waloziza ko echo ntibayizo kuga makendeza ku bisale olwenso mwe bunde bwakende de duryo badoda yosawanya kati enya zikusanga wakao chicho okola wakao ekireta akasente luko omukeka tuzeyo luke chimbo musawe nya okitunde ebirijo luke kitambalo mchara oyongere ku byenfuna byo kubanga byakendeddeko ku mulimu gy'okola ba customer ababa ya 5 mukaga baba sazeko ono bazotya yongera cho multiplying mu buddo obo bw'ekiro katale tujja ku ngamanzi tomanyi kuchikola mind eyes company mwejira jamu tukuyigirize aje ku page ayige oba kubaka namba kesimu ke kasera kanu abavubuka tukwataganiremu nze bwentyo nze bwenkirabo era twabikoze ne fanga wanatuyigirizo okuloka mukeka tuyigirize mikeka ne tuyigirize okuluka ekibbo ebibbo ebitambaala ebyalani buli kintu kyomanyi ekyemikono okuluka enjeyo kale bintu bingi nenge byo bikolera mu budde bwo waka nga tolina karantini musajja wa mukama nengula kino kintu bana Uganda twakitegedde ekyokkeera mpuliddeko oba mpulabyeko ngokeddeko mu kibuga olwaleero
Chicho sansi de chamazima na gabantu bake dokole. E chibu gabantu bake dem. Mm. Iranga. Betita be lava nyo. Biba na wabade bako liyamu corridors. Nenga abantu bakeddemu erebi ni mchikende kutambla nga wejitambla. Kajamu kwata katini tini. Ngafu wabake ila katinze sila bajamu. Mm. Kira sawazange bangambye kuminemu. Katinzu kuka kumine netigikira wakawa. Zigana wera kuminemu chitundu nge tokota. Chilekeza kuminambili mba mchi. Mchibuka. Katiolea nazuke kuminemu avewe muyama nine jamu. Nzobudebu wange bangambye kutandika kola saa kuminemu chitundu. Chitegeza, evie kwete katika vya ngitibina bila mbude wangu. Haa. Kuminabilinga njinyu ke mwisa ange wachi. Waka. So, chibuka chibade chirunji, evi ntuwe bilibili muko akabeya akawa gulu. Nga mwumanya abantu bali mukayasi na inga sinyo. Sanitizer abantu maski oziraba nebisigade. So, chinsa nisiza mne chimpe suvi, ntutu inzo kutada mkalante. Wano, bateja famaganda bali magezi, wayo bilo nebagamba. Nti enyonyi nkeze. Yeriyo lusiri ngani? Katinawe bono keranga. Mm. Onofu na choria. Mm. Bweba kanonyura blanketi. Mm. Olivo tubulida. Musajia mamukamu. Mm. Mwene mbira kati mwemetu genzi. Mm. Kozi kati uliomu amasoge agatade kucha inzo kwa anajia musenti. Mm. Abade monju, abade yebase. Mm. Abade akaba ne kati echiloche ugulo. Mm. Abantu baze mu koko suubi. Mm. Era kati bagamba nti weekend gwako di. Mm. Tugende tuyiyake kiddako. Mm. Nze mbuuza. Omuntu ayinza kulakulana atya mwene mbira kitutandise kusa tulinga beyubula. Step esokera ddala. Mm. Mukasera na ddala kana ka COVID. Kwe kusoko kole mikwane jo mugaso. Onguka tandika business oli nkuba che. Oyagala kutandika business. Oli mu Uganda ina sentezo ya katani kachi business. Step join osokera ko kwe kukola emikwana mu business. Badayo kede kumko nenzi jukira. Mm. Twachogera ku program eri yagwa. Era abantu babadde ba texting abangamba. Mm. Tutandika di ku program yemikwana enjo. Yes. Tugende kusajja kabaka. So emikwana mu business. Wali emikwana ngaja business. Ni wama ye mikwano nga jijo personal life yo. Jine mikwano tuli kumutuwa ya gero tanika business. Kutanika mikwano jia business. Mm. E mikwano jini mwebika. Waliwe jia business ni jio mtu sechinomu. Ni jio mtu sechinomu mbande nze kubu uzako. Okay. Oye sechinomu tomu suvi la kubu lako anything. Tomu naita kusuvi la mua gina mu anything. Na yata waliwe jia business jie njio gira ko. Mm. E mikwano jia business jie jiri wa. E mikwano jia business. Chisinzira chicho yagala business chicho yagala kutandika. Kankugereze. Nkakwe example. Mm. Organization ya Faithful Stewardship Initiative. Tuata niko kola emikwano kwa mnacharo. Nenga mnacharo avam product bili companies tuetaga. Mm-hmm. Ya avamu esansa ya ineta kajiri zitemebwa. Obo kuzinfunira. Atechilala ya aluka emikeka jafe nebi bobi jafe. Katinga tuetaga okubondinga nabo mu bya business twasoko bakola ko muchi omukwano nenga mukwano gwa business kitegeza singana agana okuntemera ensansa nagana nokundukira kino kyenjagala kitegeza there is no anything kitukwasaganya kubanga nakwagala lwecho bo bato kisobola nkwagala kochi kati business bato bituba kati omuntu yenage no tandika okusubula ke kasera wete kemka transport ogere mchibuga otuleko kuduka lyo muntu omugambe mame mbiri mujitambula jitia ba customer bali batia agambe babu zo omugambe katino njagala fuka customer awo ne njagala okunguza ekintu ekichi kubanga ntandika butandisi business ne njagala so kompe kwa advice ekintu kino kitambula kitia otandisa okusaka omukwano before nga tonda samu kachi osoka kufuka mukwano gwe mu ina party kubanga ino kuogera ebigambo ebi ebisobola okwa attracting oyingire that business kati ajja kuogerera motandike no mutegera choka jukiro oyogera mu bantu ngaba na batano abamanyi business yemu kati ogenda labono bwaba yakulimbye olitajja kulimba kati ajja tuko kulaba nti bano chebangamba chechimu. Okay, osengeje. Osengeje na inga transport wako seze nkumiezi. Sato. Ziko ze emikuwa aneji.
omalide uno calculating okumanya nti bano basatu boogedde ebituufu ekitegeeza gino gye mikwano emituufu egy'okusuubulako business ekitegeeza ono yereka muwandure kubanga business waliyo okukyawa okyawa toyinza yingira business nga toyina element zonna katonda yatutonda tuyina okukyawa tuyina okwagala tuyina okunakuwala tuyina okusanyuka mu business olina okubeera ng'oli fully complete munteekateeka za Katonda yoyo omuntu ayagala business oba nasobola okukwasaganya business kati abavubuka ebyo byona byona byakwesetinga kwepikamu ki kati tuyina sekita ey'emikwano gye tugenda okuguza egyo gibeera mu kifo ekikwetoolodde abadde tabuuza abantu tandika okubakola ki okubabuuza omuntu abadde owimpisa embi tandika okukola ki okukyusa nekiddeyi nedda nga basuteekateeka nga bateekateeka abawala omanyi nti onatira okufumbirwa olina okubanga weyisa bulungi kuba tomanya naafuuka mulamu wo abadde tabuuza abaana tandika okujja ne buswiti obakole ki kuba engoye ogenda tunda z'abaana otandika okukola emikwano bwe nabeera nga gwe omukulu siri mukwano gwo omwana nyinza okuba ni mukwano tugendekewa anti gundi anaakuyimbirira emirundi emeka ku mwana wo gw'oyagala nga nawe otandika okuntunuulira ye lwaki amwagala nnyo ogenda okulaba keeya yange yanjawula eriye emikwano mu business egyo nga tugivuddeko waliyo emikwano mu saidi z'enganda enganda zaffe ziyina business esinga amaani relatives baba wange ayina abaana 10 oyo mu business yange nyinza okutamuyisembeza yakola dda amaka ageetaaga omukeeka oyo nyinza okubanga sikyamukubira kasimu relationship between you ne famire yo omukwano gwamwe guli gutya ng'oggyeko nti muganda wange omukwano guli gutya tuli ku mikwano gy'osooka okukola olina akaduuka okimanya alina abaana 10 ate bula sukaali bajja kwetaaga sukaali beetaaga omugaati ate gwobirira osooka kuŋŋanya z'abaganda bo n'onyweza delivery gy'alaga kuba yeto musuubira kubba mikwano saidi ya mukazi wo oba ey'abawala abato abali ku kyalo tonnawasa kituufu mu mikwano gyojjukira mikwano gino mulimu abayina ate abakyala ate ng'era bayina era emikwano egy'obuziba omukyala naye ayina mikwano gye kugamba kigambo mikwano fe abavubuka bwe tunakyeteekamu kirungi nnyo mu bizinesi era eyo ye step etetaaga kapito nga gwe ina pati yo kapito nakugamba nti nkyuse today si tomorrow or next what next day but today nogamba kubanga neeyubula gena mu bizinesi banaye mbatumiddeko mu vidiyo nkola mikwano programu zino ze tukola tukola mikwano mu matungo gwatuwuliriza kati owulire otandise otwagala kati kino kyaggwa mu bentuukako ntandise okunaayiza be sikola ki WhatsApp group zifunye ki message yange ndikodinga nkola miki mikwano awo wetuli emikwano sekita y'emikwano bwe kiba gitambula ye step number 1 omuvubuka gy'alina otandikirako nga bwe nabagamba tandika otunuulira mikwano mu sitayiri eyo otandike n'okwawulamu nti ono mubi ne mu bizinesi ajja kukola ki ajja kunsumbuwa mukulu wange ono mukubiddeko akasimu agaanye ekitegeeza kiri bakizibu omuguza oluki olugoye otandika obbawula mu piriyoodi eyo ate nga bw'onoonya ne kapito kati awo ebyo bwe biggwa tunula mu kapito ne product gy'ogenda okukola ki kyogenda okutunda era nabaani abasinga okugyetaaga kati abasinga okugyetaaga ogenda bazuula mikwano egyo gye wakola abasinga okwetaaga bizinensi yo kuba nakuwadde bana gy'osuubula nti ono bw'ataabe naye oli nja ajja beera nakyo ono bw'ananseera oli tajja kukola ki tajja kunseera aha kati ekyo bwe kiggwa olyoka okize ku bana baani abeetaaga product yo jja balaba omu bangu kyenkana ki bazibu kikola ki kyenkanawa otandika obbalaba ng'ate nabo bwe bakuyigako kubanga balina bye bakwegombako oba byobateekerateekera okwegombako wano oba tonafuna kye bakwegombako but bajja kwegombako kubanga oyina kyobakola ki omuwala bw'ajja naye gundi gwe wali tolina mpisa lwaki nkubuuza olwaleero nti banaye ngenda tandika ngenda kugulawo ka botiki naye gw'okakasa ononsalirako nze ngenda okusinga okusalirako ku kyalo kino ate gamba yo ne banno mukaaga kati atandika okufuna itmas eya bizinesi obuyonjo nsonga nkulu mu kwekulaakulanya toyinza kukola mikwano ng'oli mukyafu ate gigenda kukyafu
jigenda kubolera ngalumu kubajukira akana kaneiba kati inza kakola ko che china ka attracting kasanga mu bisoto no kasimula bulungi no katwali ya mama wa katate ko yizo kubana toli buyonjo nze byenagami kuwadde so of knowledge weta andikira mbade njogera ku mpisa zuzo nazo na mpisa za business mwe muri obiyonjo bichi ko tandiko kola binogeno kulaba akasati ninoka gola kuba ninogenda ke wa mikwano jange akagoye ninokoza nabo batikagubiye kubanga njija ice company kola mikwano mu video nino kwambala t-shirt enunji nganyirira byona byo nebyo biri wamu ko tandiko kola bino bubi bugenda kugwamu obviously. Okay. Hatengo ya galo kuzi, hatengo ya galo kubabu, kubabu vamu. Okubati. Ina pati ya meta ndiko kwese ngeja katonda kuwele zomoyo wa magezo kumaya na kutegira. Okulu unji ajamu kulioku vyo kubadechi. Enge zigena kugwa. Mwuta agali zabu genda mangu, atata ya agali zabu zabandu. In fact, no kwa agarabu kujira au. Ati kujia. Ze kusigamu kwa agara business. Ani business? Ye gwenawe noli noli. Ye business kati nze kusigamu kuagala na yo kuagala chechiche chino chemba de nyonyola obwa katonda bwebuli wabwe buno yagalanga abantu bawenge chitibwa yinzo kutawo chitibwa ati atengo mwagala ko sindi atengo mwagala ko sindi customer jamu kwa tabulunji okolo olwo omukisa wali kutuito omukisa business mbade oteka teko tyo omukisa mbulamu bwo omukyalo jafuna mangu akwagala. Orwenso botenso kole bijamuchi ebikwe gombe sawalala eyo package nene nyo mubyenkula akulana ogena tani kofuna bakwebuza ako ngakwe meta wabwe wakoloti okuchuka goli manya cholega gamba na uliliza mines ice company amazima go bugaga nabi uliliza kucheyo twali ku group ne bakafuwarding bye byanchusa mami nakula wa msente zange sicha kufuma anti gwe kuwe zange oli abuli sente zange mbaganda bato bavuma lero gwe muwele lencha ali mu business yo wa aho wetuli andeba nawa mpuliza batu guddewo tugenda kudda mu business era buli omu agamba nti ntandikira wa ayagala kwekulakulanya ate kirunye kirimo kimanyi fababa gamba tuche kula kulanya zino face zibadde zirudde okubera ku social media olaba ko banene babajjo bajjo mwavu ha abitex mwavu katyo yakulira omvubuko mwavu nganze omukisa gwe bayina nti fababa vuddeyo katyo kuyimirira okugwanga tuli mu kifananyi kyabwe bennyini wabula twerwanako kuchuka atenga tetugenze eri banene wabula mweri ebitu sobolo kutufula abantu nga tusobolo bifu ne banga lyonna nze business ye Museveni wange business ye mama fina wange business ye muhozi wange ye salimu sale ye salimu sale ye guru wange guruo business ye guru wange my ice company ye guru wange mvulira ha seta gagenda ali bampeka pass out nke wabo munti kanduko mukeka nke wabo mukanduke chibo nke wabo mukangule machine nke wabo mukangende munimironte me nke wabo munti kanjogere bulungi ne ba business partner bagule ka soli wange bagule bitu byange that is my bugaga kati we mafanagana nawe ulinda ki fena fena salim salana atwita ati fena fena msebeni anatwita fena tunagwera mu government ketsobola this is our government amani government gigano getuli mukati kumusamu mani kubachileta go kulya che kino che mugamba mugamba kulima emera ajisabani ani ajigula kale tuve kwa ajigula ani ajilima yenze mbuza ne government jo sabe mene oreba ke konga bagenze kulima kuye chibuzo chimuche mbambuza abo abantu bamwe ati mwe muli bafani ba mubuze abitex oba bajjo oba full figure obani oba bobuwai package ki obachi amaguzi ki kye yagenza atunda eggulu kaberone yayimbye oluyimba lweggulu package ki kye yagenza nayo kye atunda yo mbunafiru ebivulu babigula ye yali agenda ofunamu yo manyi kyo bagwe kivulu gwegwe yafiru era yafiru febanga
Kadadi na kufuni yako se. Gweto nema nyanti gwe oli business. Chechinoche mkama nyanti gwe business is inga. Werongo sekundi. Hama ntuperongo sa werongo sa ya gambi. No we mpale nyimpi. Ya kenza ya mbade pamu. Na ata golola. Bana ya kakindo kabade kasare nkoko. Na ata linda. Ya bade onga lindo munene. Olonasi tuka na ayogira. Naluli ndeko mitundu. Simbanyi kuyimba. Temungamba jina wasabeyo. Anyway. Bwe bityo bwe biri muganda wange. Business. Feke nyini. Abasajja batufula business. Gema zima matofu. Abasajja batu itirako. Batufula business. Bulidwa ni numbers. Bakola nyo gowala ni gofana na yao. Ovuma mkomenti munali yao. Batibo. Echichebeta agabula atoba followinga. Amaliriza gamba nze mchi motofu. Ate gosonga kwani? Kuye, mchifocho kusonga kwani? Kugwi. Nze nazula. Mumbai's eyes ne Uganda, nze motofu. Hey, buriamu ya ita motofu. Bedo motofu mchikategore. So, that is it. Tukwe yanziza wabande na fe. Bichawi tuwa tandikide. Tukwe yanza nyo webali le dada. Era, msajia wakabaka mchigambo chimu yubili. Nsibulida wa Antoine. Magezi kumanya na kutegea. Magezi kumanya na kutegea. Okulu unji. So kubi. Na magezi wali ya mabina amalu unji. Okutegea wali okubi na okuchi. Na okulu unji. No kumanya wali okulu unji nachi. Na okubi. Wali ya manyinga bana Uganda ababi. Nenga ya tegeka business. Kati ya babi babula. Ati babula. Okukumanya kulunji wabakubi. Kubakubi. Okumanya kulunji kwa kumanya tiba na Uganda ya business. So, magezi kumanya na kutegera na kusawamu kama katonda. Biyo nabye tuagala. Na ye. Tugumire biyo nabye kolashi. Bebichi vamu. Gwe musabe biyo nabye ya gara. Na ingu umanyi webidi. Ntibidi wali. Bien saba. Au sabo utako wakubola biyo webi kolashi. Webidi. Na ingu atama nyinti sawamu kama katonda nyambe. Muchi. Muchi. Yali Musa. Ya mga nti sabi mpologoma sabi mkama kuya manga voduke mpologoma enewa mwebale kutulaba natuwa gira tutunde vitenji banae esate nungi ngezo zemulaba vitete ye vilungi banae matirio uyo tuina matirio mlungi kwa yakale vitenji vya kusula vya kolachi kutungira family bichi banae vyo nabena tukula banae mtuwa gire fetuli woku etu alamu maso ate fenanga timu nze nawe nawe gatotia Mines Ice Company osobolo kujango gula share kakadeka mwe mituwala avili nofune mituwala etane tano buli mwesi ezo sente zikusasulwa na inga botuka ngo yagala kamuka abili already tukakuwanga wikali kubanga this is a business ama goba agavamu mubitenji bino bie nkugamba okugula mubintu bino bie tugamba bie tuluka bie tusobolo kugamba nako nae kubanga capital otuwade netugata capital netukola fena sebo tulimu operation ya fe protect capital njabala mbulu yako muvidi ezinadako how to protect awa capital ngaba vubuka. Kumange wenu wegwanga tuchimayo capital. Kati wetu koma wano to protecting a capital of? Sometimes that we come hunger. We wa. Oyabadde mwami chwala we somewhere. Nangi baden sabankule kira akalozo kano. Ngaba tuhunzika program wenu. In fact, sinakos post wabi ugeddeko. Tugambi enti ensinge ngabiyo mazo kuse ogendo kuno nye chokola bako abalako solimu lugamba nti bagala kweze nguru echigendo kuya mbako kweze nguru mubia business wana sefe yona mwori chiri chintu chimuwe wako wibiri enjogira yo ekola chintu chinene ebigambo bebisenge jinga tona yogira echo kubiri chusa kunyamba layo tunaweku tuerongose ensi ja kutuagala ensi sinzibu ensi nyangu nyo nga tujibademu nga tulibangu chiri joli okubera omuzibu munsi nensi okuzibu walira era chiri joli okubera omwangu munsi nensi nenkwangu ira inye yangazi kagami jirade mbagala nyutu demutu kwa tagane neira mprogramu dako be blessed shalom.